Etteeka likugamba okutuula mita 2 okuva ku kabokisi, si bwe ligamba? Bwe ligamba. Etteeka ligamba nti omuntu asobola okubeera mita 2. Kati ndaba nga mu muti guli ogw'omusaali, ezo si mita 2. Eyo wala oba ekifaananyi kya Kabaka. Genda otuule wali katebe aka pulasitiika, ojje n'amazzi otuule awo onywe otuzzi. Otegedde. Beera wa mirembe, beera mukkakkamu. Toleekaanaleekaana bintuntu ng'otudde awo. Tonywa mwenge. Tofuwafuwa bintuntu bisegereti kulwaza bantu ng'otudde awo. Okiraba? Tobaako gw'ovuma, naye goberera ebigenda mu maaso. Etteeka bwe ligamba. Ekigambo emirembe ndowooza kye kisinga okwogera mu nnaku zino, ffenna tugikuume. Tobaako gw'okyokooza. Leka kusanga musajja akutte emmundu n'omwogerera ebigambogambo. Leka kwogerera musajja akutte emmundu. Baamulagidde kwata emmundu, oyagala akole ki? Baamugambye kwata emmundu ogende oyimirire wali, era ky'ajja okukola. Gw'oyagala akole ki? Oyagala agendere ku biragiro byo. Alina abamutwala, bamugambye kwata emmundu, yambala ekikufiira, weepakire muwogo side ne side, oyimirira wali. Era naye bw'akola, kati omukyokooza lwaki? Gw'oyagala akole ki? Temukyokooza balina mmundu. Naye n'ow'emmundu aleme kulumbagana muntu atalina musango gw'akoze. Omusajja ayimiridde wali bintu bye, yali awo alina akapikipiki, yakutte bendera, kiki ky'akoze? Muleke, muleke.